Ya tubaniriza ku channel yaffe eno gye bayitawo Jjanjabe nga leero nkuleetedde eddagala baliyita Mexican sunflower oba kiyite ekimyula, oba kiyite ekimyula. Omuddo ogwo gutera obeera ku kkubo ku mabbali. Kiddo kiyina ebikoola biringa ebya muwogo, ebikoola biba 5, kiba n'ebikoola 5 ate nga kiyina ekimuli kiringa kya sunflower. Gwe mukwano gwange, ekiddo ekyo oyinza okiraba ng'ekiddo ekitalina mugaso naye nga omuddo ogwo gulina omugaso naddagala nnyo, kuba omuddo ogwo ddagala erijjanjaba olubuto nga lukuluma. Singa luba lukusibyeko akanyaaga ojja kuba okozesa lino eddagala. Liver pain, obulumi bw'ekibumba, alina amabwa ng'olina wunjuzi, eddagala lino likozese ku biwondo byo. Alina hemorrhoids oba obuzimbu bwe tufulumira. Gwe mukwano gwange, bifumbo obituulemu, ebifumbo obituulemu bijja kunyiga. Malaria, omusujja, ng'olina omusujja gwa malaria kozesa eddagala lino. Abalwadde ba sukaali kozesa eddagala lino. Nga olina obulumi mu lubuto, ng'owulira omuliro mu lubuto, kozesa eddagala lino. Alina ebizimba oba ng'olina entunuka, eddagala lino lisibaawo kwekyo ekiwundu ky'olina, kwekyo ekizimba ky'olina, oba lisse ku ntunuka eyo, ojja kuba otereera. Gwe mukwano gwange, olubuto oluluma, alina amabwa mu kamwa, alina amabwa, alumizibwa ekibumba, alina hemorrhoids oba obuzimbu obuli w'ofulumira, nga buli w'ofuluma ofuluma mu musaayi, nga weekaka bwekasi ogenda okufuluma, kozesa eddagala lino. Lifumbe olituulemu, zenya ebisigadde ojja kuba onywa. Fumba bufumbi onywe, kijja kuba kikuyambira ddala. Gwe mukwano gwange agoberera channel yaffe eno gye bayitawo Jjanjabe. Oba osiimye channel yaffe eno osobola ogiwa ekigalo.